lukumi mu bisatu be batikkiddwa degree ne diploma mu masomo ag'enjawulo nga kubano kubaddeko n'abava mu mawanga agatuliraanye. Abatikkiddwa kubaddeko ssentebe wa LC5 owa district y'Eruka Samuel Kachada, saako n'omumbejja Prosit Sime Izimba, muwala w'omulangira Patrick Izimba Gologolo owessaza ly'Ekigulu Muyiganga. Akuliddemu amatikkiro okuva ku Minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo Charles Okou, yasomye obubaka bwa Minisita omubezi w'ebyenjigiriza Kamanda Bataringa yagwakiikiridde. By virtue of the authority entrusted to me, I confer upon all those persons whose names have been read the degree of Bachelor of Information Technology of Soba University. Chancellor wa University ya Busoga omulabirizi Michael Chioma asanyukidde kya gavumenti okuddukiriranga amatendekero ag'obwannannyini. His names have been read. The degree of Master of Arts in Human Resource Management of Busoga University. I would like to say this is a great day for me, and really it's a great achievement. When I see my mom, my mother-in-law, and also my husband. Ate abayizi 2007 bakuguse mu kubala ebitabo mu ttendekero lya Institute of Certified Public Accountants of Uganda bakwasiddwa amabaluwa gaabwe ku mukolo ogubadde ku kisaawe e Nambole. Omukolo gw'okutikkira gukoleddwa Minisita omubeezi ow'ebyensimbi Matia Kasaija, akuutidde abayizi okwagala omulimu gwabwe n'alabula abazadde obutamalira nsimbi mu bubaga obukulisa abayizi okusoma. Tusoma ebintu bingi era twongera okuba nga tusomesa bammemba baffe engeri ya Uganda. Mu ngeri y'emu bamulekwa 1552 bakwasiddwa amabaluwa gaabwe oluvannyuma lw'okubangulwa mu by'obulimi n'ebyobulunzi mu ttendeko lya Asula Farm Institute e Rakai. Enteekateeka y'okusomesa bamulekwa bano yaomebwamu omutwe ab'ekitongole ky'obwannakyewa ekya Kitovu Mobile ng'egendereddwamu okuyamba abaana abatalina mwasirizi okwetandikirawo emirimu n'okutumbula ebyobulimi mu kitundu kyabwe. Bano baweereddwa n'entandikwa omuli ebyeyambisibwa mu bulimi n'obulunzi. Ng'ate tukyasu ubira okufulumya abayizi abalala